Basa ye mukuru gwe bayita Geofrey Lutaaya. Geofrey Lutaaya olunaku olwaleero anniversary yaweze emyaka 10 ngali mbufumbo obutukuvu. Geofrey Lutaaya ne Irene Namatovu abuno wadde talade nnyo eri abayimbi bangi nnyo balabidde ku bano embeera nga bwe sodo okubaate nga etambula mbufumbo bwabwe. Kati nno byebikujjuko ebigenda mu maaso oba obirabyeko ku mitimbagano tewebuuza ate omubaka abadde atya ow'ekakuuto. Irene Namatovu awandiise ekiwandiiko ekyamaanyi nga yeebaza omwami we amubeereddewo. Naye nga kyenkakasa bayinawo akayimba ke baleeta anytime ogenda kukawule bakayita ndi ready ke bayinza okubaate nga aleeta. Yenteekateeka eriwo agamba nti olugendo lubadde lwangu ne tusobodde okubaate nga tutuuka ku myaka 10 egy'obuvumbo. Agamba yeebaza omwami we okumubeererawo okugaba n'omukwano naye bingi nnyo by'asobodde okubaate nga amuyigirako ebbanga n'ebbanga. Amufudde bamba omutuufu era n'abeerawo ne famire. Ye mukulu oyo omukyala Irene Namatovu ebigambo awandiise bingi nnyo nga bajaguza emyaka gyabwe 10 mu bufumbo obutukuvu. Ebifaananyi birabiseeko ku mutimbagano nkakasa nti photoshoot eno bagikoleddewo babusaabala. Ndabyeko abayimba B2C Chosen Beck yabaddeko, omukulembeze wa Nuupu Robert Kyagulanyi Ssentamu yabaddewo. Ebifaananyi ebisodde okubaate nga bitambula. Kati nno bye biriko enteekateeka yonna nga bwetambudde. Omubaka njogeddeko naye n'atubuulira ku nteekateeka nga bumanyi nti abayimbi twali tubategeezaako mu wiiki eri nti olunaku olwo bagenda kubeerayo okusunsula abayimbi, naye olw'ensonga nti anniversary ate waliwo ebyaguddewo. Anniversary yadde amanyi enaabeera mu maaso okugijaguza naye kati omubaka n'ategeeza ate agenda kuba nga afuluma eggwanga kati agenda kudda nga 18 mu nteekateeka z'abayimbi. Obukulu Geofrey Lutaaya twogeddeko naye wano ng'atubuulira ku nteekateeka yonna nga bw'eri. Agamba nti tubuuza ku anniversary eno okubaate nga bawezeza emyaka 10. Agamba kwetegeera ne munno kye kibawangazza tewali kirala kyonna. Muntange emyaka 10 tugimaze enfumbo. Mukama wange ekyama kibadde kitya? Kyakwetegeera. Kitegedde. Agambye ebigambo bitono nnyo. We mufunidde abadde bagenda kulinnya bamalayo bagende mwane muno okuweza emyaka 10 mu bufumbo. Omukulu Geofrey Lutaaya togeddeko naye n'atubuulira ku nteekateeka ya abayimbi talent search yamwe nga webadde egenda okutambula nga 18 omwezi ogwokubiri era ku sunset yawe embeera bwegere okutambula. Bannaye abantu b'e Masaka Nabuddu bannange mwenna okusingira ddala abantu bange abeeka ku butumba lamusizzaako nnyo abantu basaasajja. Yenzeko nabo Lutaaya Geofrey wamuwedda. Mpozi ku nsonga ya programu ya talent search bwe tunoonyeza omuyimbi gwe twatuuse kye programu gye twatulina nnyini ddoboozi twayongezayo okuddamu okusunsula abo abaayidde okubeerawo nga 18 18 ogwokubiri ku sunset bijja kutandika ku saa 9 ez'olweggulo ku abaze kuyitamu tulabe nga tuzuula ku bayimbi abalala ewaffe abavaayo. Kitegedde talent search bwegenda okutambula bagiyita nannyini ddoboozi. Omukulu Geofrey Lutaaya ng'anoonya ku bayimbi abalina ebitone abazaalibwa mu kakuuto. Bw'oba ozaalibwa mu kakuuto ebitundu ebyo byakiikirira wadde oyinza okuba owangalira Masaka Mubende wawa. Okitegedde ng'oli muyimbi ng'oyagala okukwatako era agenda kusunsula abayimbi nga 18 enteekateeka egenda kubeera ku sunset awo esanje. Omukulu Geofrey Lutaaya era ategeezezza nti abayimbi bano ekibiina bagenda okubaate nga asunsula tagenda bateeka mu kibiina kye wabula agenda bakwatako abatambuze mu ndongo music amulaga abantu abatuufu abayinza obayambako okulaakulana. Okitegedde ensonga esobole okubaate nga music bamanya nti n'ekakuuto tewaliyo Geofrey Lutaaya tewaliyo Irene bokka n'abayimbi abalala bangi nnyo abasobodde okubaate nga bava kakuuto. Abaana ngenda bakwatako nga omwana nkwatako ne mrecordingira n'agenda n'alanda naye n'asobola okwerandiza n'afuna abalala ayambako mu matatu. So sigenda agamba nti bonna bintu abayimbi wano kundi esooka kukwera ayinza
abalenzi batantu so agamba ati bagenda kakwera mu kibiina naye njagala basaasaane bafuuka bagenda tulye ensi bamanye nti ewaffe ebitone gyeriri kitegedde bwe kigenda kuba ate nga kitambula omubaka Geofrey Lutaaya nga bumanyi nti olunaku lwa jjo enaku z'omwezi 28 babadde kulamaga ew'omujulizi Yohana Maria Muzeeyi Yeminziro abakulisaizaayo n'abategeeza nti mwebale kumusabira enguudo akyazikolera ddala abayiseeko mu luguudo lw'e Kannabulemu agamba nti omukulu ajakolera ddala beka kuto isoka mbeba zo kubanga baze ne tulamaga na kulegulo kulamaga okupadde kwe minziro baze mbunji mwebali nyu mwebali dalo kubera mu kulamaga a ku mujurizi kina Maria Muzeeyi bade banji ne mbeba zo kubanti bansabire sala ne mbanga dala bingudo kati zikolebwa dala babira tala banga bina bina sala zaabwe na manyi gabwe bateka mu kunsi kunondo kumpisa hama esebo tamba akaliza mirembe mirere.